Nandaula nawe agobera maule gafe jotoba de ne BBS Terefayina okutwaliza wamu district ya Mubende wetuwa ingila mwaka kwa biri abili mwena tuwali mchiruwa dichakalusu chile tuwa chitandikila biri abili mwena tuwa chitandikila mugalo haba ntube Mubende haba singa mugombola ezenja ulote basu ula kubanga abadi ya kukanyama munaku enkulu kuruwe chiruwa dichakalusu chari chimaze kubanga chiwa rukao nge gombole liyali sunyo kosewa liyali gombole liyeka yebe liyali singa kudia vamu chiruwa decho de chisasandia magombola amalala okwali Kigando kosandia butologo mudistu kile Mubende tuina obutali ewente bulibu satu okulia akebu tawata kosa na neke butologo unabutala wala obusinga kwanga bakosewa ekirwa kino na ye ekirwa kino ntichale tira abantu banji okubanga kizinga emirimu ejenja ulo okuli abali bakola mulimu gwo kutemenyama abakola ngo mulimu ogwo kutambuza ente kwanga nagwo mulimu kutambuza ente kuzija mulufu okujija mukatatu twa kulufula n'utwala Bakaaba seba kwanga balunda nabo te baswa kwanga basigaza kalimu mukade kano kati miezi jiri esatu mukade kano muchanga tanika kwanga tugenda mukirwa de tuziwe kirwa de cho echa kalusu wabula okusinzira ku DV okutwa yogerangala ye wanongo twamukolanga ku BBS Terefayina wano ngamaze kuongeenda ku zali asatu na ye enako asatu wezagwako district ya Mubende task force ya tula neda mu neyongera ko enako endala asatu nga tuli mwezi ogwa January ngamaze kubalanga kirwa de ngatina bakikendera mu district ya Mubende wabula nabujebuli kati district task force tenda bakuvayo okulangirira nga district ya Mubende wanga yavudde ku mugalo ogwa kirwa cha kalusu na da area Abalunzi. Juki nti amata, omuzigo, omusayi, buchimu ichiva munte, techikizwa kwanga chitambuziwa mudistrikti ya Mubende. Wabula, kusenzia ku DVO, agamanti badirizamu, nebakiriza abantu abakola omulimu gwo kutema enyama, okubanga otwala motoka, ngojija kuchiralo, bufa kuchiralo, ngojitwala kulufla, nojisala. Tokirizwa kwanga otwala ente, okujija mchiralo, okujitwala mchiralo echirala. Ntoyinza kubanga otambuza obulwadde ebwakalusu. Mukadde kano, tuwagede kwa ne DVO na tubuli yako mga district ya Mubende. Mwecha ageza kubanga etukila ministro yeyo ulamu evuna nizwa kubisolo. Okube ilanga bafuna edagala atuwe ilenga bata nzukumanga bagema ente na damu district ya Mubende wano. Babi ilenga bafuna kubwelelo niba na Mubende. Basobole kubanga ate befunira ku nsimbi nukwanga badamu kubanga bachakala nebisolo biyabwe. Baseo na abana kumasomero. Okusinzia kubalunzi blasode kubanga njogira mkuna wategeza ante mkade kana abana bacha atu deke waka kubanga tibaina nsimbi izo kubira nga batu baza yaba na kumasomero bade bayimide kubulunzi nti mukade kantusa kubanga otunda ekisolo kyo kutwala mukatale kubanga abakola omulimu gwo kusala enyama batono nyodala ebisinga kwebyo tujja kwanga tubweta maso ka nga tunyo DVO ze eno katumusimbe wano msazali abene eliyebwekula Bwebale nyombo nafe eno kutumusime kututusake nsonga nga bezitambule zikwata kalusu tucha agenda maso